Okay, Uganda Lifestyle kwa tuli mwe bali nyoko anga mtu gobe mikono jange. Ona kulala leo zibade nakuzo mezi abiri. Zili nakuzo mezi ameka. Abiri mutano. Lero bajola komeze doa mukoti okusoro kwanga bekenenye misango jiri ejo kulebula ebigambo binyo byayogera nokubanga asubizo kuwamba government ya fe. Bajola leo doa mukoti nakulala lero ngaba subira kubanga agenda kufuna bail. Yasindikibwa mukoti kuloli oluvanyuma okulemwa okutaputa ebigambo mu luzungu ate interpreter nakola ki? Nabula bagenda okunonya interpreter ngatala bikako ne baga bajogenda ko mukolokoni we bakaye banga abada lete do lero asoro kubanga ebintu bye byekenenyezebwa omutaputa abadde okujanyonyole ku nsonga za bajjo mu luzungu then ne bajja ne bageza kubanga babiyogeraganyamu omukulu abagamba ekigambo kimu ngamba lawyer I mean sorry magistrate nabagamba ati njagala mukomeo ngenda kuzomwezi 5 lwenje okola ku nsonga za mwe here we go kati abajjo nagamba bajja kusiba mpola mpola paka jebina gwereyo kale kambajira mba muzamu katono ngenda kuba nkomone songa za full figure ngabe take the office eno.